Bam, Peter Dr. Kansi waliolede mu magezi musibye mutya batabane bange ne bawala bange omulirwano gwokya bbiri amazzi g'emmana gakulukuta paka mu matako omusajja natandika okubeera nga azina emmana mmana mmana n'agizina natandika okubeera nga atambula kye bayita emmana nalabyeyo omusekuzo gw'oba nagyeyo omukira gwe gw'amazima n'aguteeka ku musino ng'era akimanyi bulungi tino gw'amazima omusino guno w'anaagutandika okubeera nga agunyogootololako oba nga aguyisako emboloyo ogenda kusammula amazzi g'amazima agenda okuvaayo nga g'amazima atotomange enkoko gye bawadde amazzi amaniimu nga nti amazzi gaganye okuvaamu anti nga wafuuka nnabukalu omusino oguleeta amazzi agagabuuka mu bbanga oba omusino gwe guyitamu amazzi agabuuka mu bbanga mwana wa maama ebiseera ebisinga amazzi gano tugamanyi nnyo mu b'embalala tugamanyi nnyo mu bakazi abanyarwanda era abenywera bbongo waabwe g'amazima nga buli kaseera banywa bbongo okwekutula g'amazima amazzi ne gavaayo gatandika okubeera nga omukasajja aba yakatandika okuteekako obuteesi ku musino awo g'amazima amazzi gatandika okukola ps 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 neebanga taapu n'ogamba kikino era ebiseera ebisinga omukazi w'obeera nga g'amazima mufunye nga yeebaliza amazzi oba nga yeekimira amazzi agenda n'akubuuza n'agamba naye g'amazima kansiiwa tugenda kwebakawa n'omugaa tugenda kwebakawano n'agamba g'amazima tuyinza obuteebakawo kati ggwe mu birowoozo bino otandika okubeera ng'otegeera kino g'amazima wentandika kati gikuba egenda kusammula amazzi okwekutula ebiseera ebisinga amazzi ago osobola okugafuna otya mwana wa maama funa akatebe ofune ne peni otandika okubeera ng'owandiika ebintu bino ggwe yennyininnyini ayagala amazzi agagabuuka mu bbanga era ayagala amazzi amangi agagabuuka mu bbanga mwana wa maama wuliriza bino ebigambo ogenda otandika okubeera ng'ofuna amazzi agagabuuka mu bbanga naawe obeere ng'omukazi wa nkole obeere ng'omukazi w'embalala batandika okukubuuza kino naye g'amazima oyinayo owooluganda wo kitaawo waluganda mukitawo mugonde munyankole oba maama w'omunyankole naye nga si munyankole naye nga kansi weyeyakuwadde eddagala erisobola okuzibukula amazzi ebiseera ebisinga amazzi ago gayitamu kye bayita omusino era akatuli ako akayitamu omusino ke kayitamu amazzi agagabuka mu bbanga ebiseera ebisinga tuli ako oba akasimu ako kabeera nga k'amazima kaziba oba nga kafuna endwadde g'amazima amazzi tegagenda kuvaayo kyekikaleetera okubeera nga kafuna endwadde endwadde z'ekikaba zigenda kazibikira we zinaakazibikira mwana wa maama togenda kubeera bayo mazzi kyova olaba ebiseera ebisinga omukazi agenda n'agamba tino g'amazima nayina amazzi naye g'amazima gaabula wafuna endwadde z'ekikaba buli woofuna endwadde z'ekikaba mwana wa maama ogenda kukomekereza nga amazzi togalaba naye ogenda tandika kato okusumulula tapuzo omusajja atandika okubeera nga akuyisa ku musino osooka mpulirira amazzi wegatandika okubeera nga gasamuka mu bbanga awo osooka ogawulira okwekutulwa ogenda okukomekereza ng'omusajja yenayinayina atobye bino byemulava mu firimu g'amazima teguba musulo gaba mazzi gennyini gennyini gayitamu katuli akayita mu musino ebiseera ebisinga akatuli w'omukazi w'ayima nga bamuzina akatuli akaleeta enkali keesiba we keesiba mwana wa maama kano akali ku musino kyobalaba bagamba tino omusino g'amazima bwagazi tino ogonde omusino ogwo tino kwe gujjudde obwagazi oba yingini y'emmana g'amazima watandika ogikola okunyaako waati oba natandika okuba nga agiweweeta g'amazima etandika okuleeta obwagazi obwe okwekutulwa lwaki ereeta obwegazi eyongeza amazzi okwekutulwa ogenda kukolawo oti mwana wa maama ebiseera ebisinga abakazi b'embalala oba abakazi abanyankole ebiseera ebisinga be bakola bbongo bebakola bbongo era bebakola omuzigo omuganda ogwo gwe muyita omuganda ngembadde wano nebuuza neŋŋaatiro naye g'amazima lwaki baagutuma omuzigo omuganda nga si bebagukola kuba bali bebakola omuzigo omuganda ogwo g'amazima mmwe bannayuganda oba mmwe abaganda nemugaa tino g'amazima ogwo omuzigo omuganda naye nga teguva wammwe naye nga si byebyandeese bw'obanga omanyi webakola omuzigo omuganda ng'omanyi webakola omuzigo omuganda omuzigo omuganda bagukola mu mata weofugenda funa amata ago otandika okubeera nga ogundi oyugumya oba ng'oshekinga oshekinge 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 wona oshekinga mwana wa maama nga olinyanga agenda okukola omuzigo omuganda mwana wa maama bigenda tandika okubeera nga bifuusemu nga bbongo ebigenda tandika okubeera nga bifuusemu bbongo tebigenda kukolera kyenkugamba mwana wa maama kiba kirungi okubeera nga amazzi agegenda okukolera ge gano amazzi agebakolamu oba amazzi agebasenako obusenyu gebasenako omuzigo ogwo gwe muyita omuzigo omuganda ago amazzi gebasenako omuzigo omuganda kati tuli ku ddagala
njagala ompulire bulungi tuli ku ddagala ligenda okugyayo amazzi agasammuka mu bbanga ne gakola tapu ne zirana gokubeera nga zisumuluka nolana gokubeera nga gamazima omusajja akuzina naawe yenayinayinayina nawulira ti nogamazima azina mana njiwuliro gizina nesibye ebyandeese saze kubayigiriza mana nazze kubayigiriza engeri gye basumululamu taapu ezo mwe bannakyala ebiseera ebisinga olaba ogwo muzigo gwe mugamba omuzigo omuganda mwana wa maama ebiseera ebisinga bw'obeera nga omanyi we bagukola kati w'obanga ogukoze ne gutandika okufoominga omuzigo omuganda nga gutuuse mu ssa ly'omuzigo oba nga gutuuse ku ssa oba ku siteepu y'omuzigo omuganda mwana wa maama n'ogusenako kusigalako birinya nga bibongobongo kusigalako ebintu by'osobola okunywa mwana wa maama onfuna bulungi ebyo by'osobola okunywa ng'osenyeko omuzigo ogwo omuganda abasinga kyovula bagamba ti nno bongo ayongeza amazzi naye abatannabatuuka ku ssa liri erireetera ddala embeera eri mwana wa maama senako eyo osenako omuzigo gwaffe omuganda ng'okoze omuzigo gw'omuganda guseneeko wona omala okugusenako mwana wa maama njagala ogattemu ekitonto wona ogattamu ekitonto teeka ku kyoto tandika okufumba fumba ifumba byesere webinamala okwesera mwana wa maama binywe eddagala lino oba agamazzi ge bajjamu omuzigo omuganda ddagala nnyo lisumulula taapu z'abakazi okwekutula ate mwana wa maama agamazzi ng'otandise ganywa gale gundi gayina engeri gye gabeera nga gasobola okubeera nga gapreventingamu kansa omuntu n'obeera nga tolwala kansa n'owoobeera nga walwala kansa woba nga oganywedde buli kaseera ng'oganywa buli kaseera ng'oganywa oyinza okukomekereza nga gamazima kansa akuwonyeeko otya tandika okubeera nga onywako ng'onywako gwe yalwala kansa ogenda kukomekereza gamazima nga oddeyo bakucheking nga gamazima kansa takyaliwo otandika okugamba ti naani yamponya kansa wabayiyaba yakuwonya mwana wa maama naye nga nzize ku mulamwa gw'amazzi agagabuka mu bbanga mwana wa maama omuzigo ogugyeko otandise otokota otaddemu ekitonto fumba tandika okunywa nga bibuguma ogenda funamu akatuuyo wona ofunamu akatuuyo binywere ennaku zo oba wiikisi zo bbiri mwana wa maama mu wiikisi bbiri ezo olimbuulira obuuliri ogenda kuba otobyabutobya ng'ogamba bbaawo tino gamazima ntata junior ntata naaka gamazima tufuneyo ekitanda ekirala oba tugule omufaliso gwa wansi gamazima amazzi mangi amazzi tuneebakawa nga nawo olabira ddala tino gamazima temuyinawo mugenda kwebaka ng'amazzi gabasusseeko ng'amazzi nayo weebuuza gye gaavudde naye nga gaavudde mu ddagala eryo mwana wa maama biina steps nyingi okubituukako naye w'obanga omanyi we bakola omuzigo omuganda aga amazzi agasigalako ng'osenyeeko omuzigo omuganda gattamu ekitundu kinywere wiikisi bbiri naye ng'otokotera mu aga amazzi n'ogattako ekitonto mwana wa maama nkukakasa bukakasa zigenda kuba wiikisi bbiri ogenda kuba wasumulukusedda ng'amazzi omusajja akukuba akacabali ne gayiika ng'omusajja akuzina gamazima amazzi ne gavaayo ebiseera ebisinga teri mukazi mukalu naye kibaleetera okubeera obukalu ebiseera ebisinga omukazi kasitalwala endwadde z'ekikaba newooba mwana muto nga tebakuzinangako n'olwala endwadde y'ekikaba mwana wa maama endwadde y'ekikaba egenda kuleeta enkovu mwobwo obusomi oba mwobwo obuseke wenereeta enkovu mu buseke bwo obuleeta amazzi kitegeeza ogenda fuuka nnabukalu mwana wa maama tutandika okubeera nga tweddaabiriza nambajjukiza ti nno ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala nkuwa garanti ennaku bbiri oba amazzi wafunyefunye dda ne wobeera ku family planning ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nazo ziba ennaku bbiri ntunda eddagala erigeza akabina mwana wa maama ntunda eddagala eriyimiriza ebbeere mwa abazaala nga gwe wazaala naye ng'oyagala ebbeerero liddewo omusajja atandika okubeera ng'aliyonkako mu budde bw'ekiro atandika okubeera kibebi ekito otandika okugamba ti nno gamazima bebi wange ebbeerero liraba gamazima nali kolera liyonkeko jangu
tuyimirize ebere amanya bampita Dr. Kansi waliolede mumagezi ngena tandiko kuata video zinga amba somesa nga biemba somesa mobila wako ebisere ebisinga nimekube ranga nsomesa za muodio chovola vena kuzinombula ninabie nsetinga ebisere ebisinga njagala katiba somesa zanga munda wako timumbagambe tunu gama zima uobiro ukula woti ukula woti ngana ulabi ya tunu gama zima oina kula woti okusingo gatinu gama zima wecho vachikula batia na ye njagala amba somesa muodio manya mu video video very soon coming soon to video kansu wagenda kujia mu video nga munyivu ngera asomeseza dala echo chenyini chenyini nze ndi bedroom teacher nsomesa bantu bakuru bokka nsomesa bantu bakuru bokka adult sebokka nsomesa ba diploma nsomesa ba university nsomesa primary chitegeza nsomesa bantu bakuru nawe wenyini wenyini gama zima baku zala gwa anagamba tino gama zima wachi kansu wagenda ziku watata baku zala bu zaza nti baku bapi mpina mama webama lo mupi mpina webama lo mupi mpina niba mupi mpina gama zima mazi niba gai wayo webama lo gai wayo niba kuzala ama njibambita Dr. Kansu wale ule magezo sobra subscribe inga chano yangeno sobra gena ku www.kansuwa.com kwa mtemagano website sobra gena ku Facebook ununu nyayu wampita kujia Kansu wale ule magezo sobra gena ku mtemagano website www